Sebandeke Abudu ow'emyaka 13 ng'asoma mu kibiina eky'omukaaga ku Eli Joy Nursery and Primary School e Kazo yakedde okutunuza abantu ebikalu ab'emitima emibi abatannamanyika bwe bamubuzizzaabo ng'agenda ku ssomero ku ssaawa 12:45 ez'amakya ga leero. Sebandeke, mutabani wa Hadad Sebandeke ne Nakiyaga Christine, abatuuze b'e Kazo Central Zone ku mizigo 8 era nga gye yavudde ng'agenda ku ssomero alyoka buzibwewo. Bayizi banne bye batemeza ku bazadde be n'abakulu b'essomero nti munnaabwe tebamulaba kyokka nga balaba ensawo ye ey'ebitabo ne yunifoomu nga bisuuliddwa ku kkubo. Bwe banoonyezzaako ne babulwa kwe kugenda ku poliisi naye situkiddemu olwo omuyiggo ne gutandika mbagirawo n'embwa ekonga olusu ereeteddwa n'etambulako okuva wano na wali n'eremererwa kubanga abantu badde basaatuukidde dda mu kifo. Wakati mu mbeera ng'embwa etabuddwa waliwo abafera abakubidde nnyina w'omwana nti omwana bamukwatidde ku kaluma ne basattira nga beebaza Allah olw'okubakuumira omwana waabwe nga mulamu. Kabangali ya polisi ebadde ekyasimbula yeyuno olw'ekaluma ne bakuba essimu ng'omwana asuuliddwa okuliraana ewaabwe era n'addusibwa mu kalwaliro akali okumpi nga tategeera yadde okubaako ne kyayogera. Abantu beesombodde okweyiwa mu kalwaliro kano okulaba omwana abadde abazeddwawo nga bawera. Naye okusinziira waze kati waliwo okusamibwa. Eyabadde awambye omwana ono yamulekedde omutwalo gwa ssente n'akapapula okuli essimu nga kuwandiikiddwako erinnya Charity Mulokole. Abantu oluvannyuma basimbye olukongolo mu mukyala Nanteza Joyce nga balumiriza nti yasuddewo omwana n'amala n'adduka. Kino kitaanudde abatuuze ne bamulumba okwagala okumugajambula era poliisi yeemutaasiza n'omwana abadde awaka ne batwalibwa ku poliisi e Kawempe bagiyambeko mu kubuuliriza. Omukyala omwana waffe yabuze kuva ku matya kyokka agamba nti amulabye atagalatagala omwana tasobola na kutambula. Atwaliddwa wakati mu bantu okumukuba olube nga bw'alaajana nga bw'atalina musango naye nga mpaawo awuliriza. Agambye amusanze adduka kyokka omwana bamukutte bukwasi n'okumutwala mu ddwaliro nga baweese namuweka agamba nti anti yabadde adduka alimba. Omukadde gw'abadde abeera naye omuzibe alaajanye nga poliisi emutwalako ababadde bamulabirira ng'agamba nti akawala kaabwe ke kayise Nanteza ne kamutegeeza ng'omwana obwedda gwe banoonya bw'atagalira mu kkubo. Omukazi akanze kwennyonnyolako nga mpaawo amuwuliriza era bamulesaawo ttayo. Kazikulu kaabwe bakijja waffe gwe bandeetera afumbira emmere anfuma mu nnyumba afa amazzi ng'omwana ayita jjajjawo omuzzukulu waaka ng'agamba ono ye jjajjawe n'agamba jjajja ajja ng'olaba omwana ono si omwana kyebagamba nti bamusibye bamututte. Oluvannyuma lw'akaseera omwana agenza atereera n'annyonnyola engeri gye bamubuzizzaawo nga basoose kumukuba kikonde mu lubuto ne bamala ne bamusiba akatambaala ku maaso nga we yasembedde okutegeera. Zoodi we yandeese n'anteeka wali eri ku stage. Engeri gy'ammanyi agalo n'enzijja nga ntambula kati n'enzijja mu kasuko ndaba oba nfuna obuyambi. Omwana n'agamba newabaawo omwana abeerawo n'agamba yabadde takanyi Uganda n'agamba nti nno
Kyokka agamba nti waliwo amulese gw'atamanyi n'amusula okuliraana ewaabwe nga Nanteza yamuyambye ng'atagala n'amutwala okuliraana ewaabwe olwo n'atwalibwa mu ddwaliro. Nyina w'omwana yeebazizza Katonda olw'okuzza omwana we nga mulamu. Mpulira essanyu lingi nnyo olw'okuba omwana ng'azuuse. Nkubiriza abasomesa okubeera nti bagoberera amateeka abaana bayingire nga at least ssaawa emu kitundu ku masomero oba bbiri. Olw'ensonga gye bakomokkeera ennyo bye bizibu oluusi bye basanga mu makubo. Abakwate kati bakuumirwa ku poliisi e Kawempe ng'okunoonyereza ku nsonga eno bwe kugenda mu maaso. Ku Rabukere TV ndi Justin Nakitende e Kazo. Mupaka to! Nasinawe n'okulya! Tamasuka!